Esawa zirinyeze ekiro kwaniriza kwa Bani TV. Eno ye program National Agenda za bike. Ebeerawo buli lwa kusatu ku ssaawa nyeze ekiro. Mu programu ya feno olunaku lwaleero tugenda kutunuulira Paramenti y'eggwanga yatandise omwaka ogwokusatu nga President yaguguddewo ng'ennaku z'omwezi musanvu ogw'omukaaga. Omwaka gwa Paramenti oguwedde mubaddemu ebintu bingi. Okugeza babadde n'entuulo ezaawamu 15 basobodde okuyisa amateeka 38 nga kugwa ababaka ba Paramenti sekinnoomu baliisa amateeka 10. Agamu ku mateeka ge tujjukira agayisiddwa mulimu ng'etteeka erirwanyisa ebikolwa by'ebisiyaga Anti-Homosexuality Act. Tulina mu tteeka erirungamya ebyobutale Markets Act n'amateeka amalala mangi. Naye nga bwetukoma okuba baka sekinnoomu okusinziira ku Constitution efuga eggwanga, ababaka balina emirimu egy'enjawulo ng'emikulu giri ena gye bavunaanyizibwako. Ogusooka mulimu okukola amateeka agayamba eggwanga, okutuusa ebirowoozo by'abalonzi mu Paalamenti abavunaanyizibwa ne basobola okubikolako. Mulimu okukola bajeti y'eggwanga n'okuyisa ssente z'okwewola wekiba kyetaagisizza, nga n'omulimu ogusembayo gwe gw'okulondoola emirimu gya gavumenti. We betatambudde bulungi ne bategeeza baminisita n'eggwanga. Mu programu yaffe ya leero National Agenda za bike emipiira, tukuleetedde abamu ku babaka okuva mu bibiina eby'enjawulo nga batubuulira ensonga ezibaviirako okwaka n'okuvumbeera nga bali mu Paalamenti. Mukaddo kano mukkirize mbanjulira abamu ku babaka be nnina. Asooka tulina omubaka Godfrey Saz, mubaka wa Nuupu nga yakiikirira abantu ba Gomba East. Honorable Saz, buza kubatuuliriza era abatulaba. Musibye mutya ejyebale gye mukozeeko olunaku olwaleero. Abafunye ebirungi Katonda yeebale, ate n'abafunye ebizibu Katonda abasaasire. Mu ngeri y'enjawulo mbuuza ku bannaggomba bakama bange nti mwebale gye mukozeeko. Njagala nnyo mu ngeri y'enjawulo okusaasira bannayuganda ab'e Kasese olw'okufiibwa abaana abo bannayuganda abattiddwa mu ngeri etannategeerekeka naye nga baafudde ekitalo nnyo, kitalo ddala. Tetulina kyakukola, tusabire abaana abo Katonda emyoyo gyabwe agiwummuze mirembe ate era abalamuze kisa. Basiraamu otugambira nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Addiriddwa omubaka Noah Mutebi we Nakasongola ali mu kisanja kyakubiri. Sebabuuza ku bantu be Nakasongola wa kibiina kya NRM be bali mu buyinza abo. Bannayuganda bannaffe abatulaba ku Urban TV wano, nsanyusa okubeera wano ate nembeebaza okubeera nga mutulaba n'okuwaayo obudde kubanga abantu kati bagenda mu ssaawa za kuwummula. Naye kusooka byonna njagala okulamusa ku bantu bannayuganda nga bwe nkugambye, naye okutwalira wamu abantu b'e Nakasongola kawunti bw'obeera biri oba okoze kintu kya butali bulongoofu, njagala okubalamusaako abantu b'e Nakasongola mwenna abatulaba timbala musizza nnyo Mukama waffe Yesu Kristo kye nsobola okubagamba. Njagala okusooka n'okusaasira bannayuganda bannaffe abatuula e Kasese, naddala abantu b'e Kasese ab'oku booda empondwe, olw'okubeera nti essomero lya Lubiriha Senior Secondary School abatamanya ngamba baalirumba era ne basalaasala abaana baffe ne babakuba bbomu n'emirambo ne bagituuma awo. Ekiraga ekifaananyi kitali kirungi, naye abantu b'e Kasese twagala okubasaasira. Ate ne mu ngeri y'enjawulo okkiriza Ssebo Njozeyoze Mukama wange chairman wa NRM ow'eggwanga lino Oweekitiibwa Yoweri Kaguta Museveni. Korona yamuzingako omulundi ogusooka, kakati n'abeera nga emirimu gy'eggwanga agikwasiza Prime Minister, n'agezaamu awo nga bwe walaba Vice President n'akomawo. Naye Ssebo twagala okuyozaayoza ne famire Oweekitiibwa President nti Mukama yakusaasidde n'osobola okudda okukola emirimu gy'eggwanga. Mu ngeri y'emu njagala okusaasira abantu b'e Luweero aba Greater Luweero District, Land Office baazimenye. Kakati baazimenye kyayambye ndoza strong room okubaawo, naye kyankoze obubi kwe kubeera nti
abakuumawo siba police abakuumawo bano bannaffe ba abobusaale abantu abo so tujja kwongera okukyogerako naye twagala okubasaasira kubanga Luweero Nakasoola Nakaseke ebyaffe biterekebwawo zeze bukalasa wewaawo seba oh kikola kyabadde kibi nnyo seba mbakuwa miche na South Richard Lumu Kizito muna DP na basobola okutuuliriza naye olwa abatulaba nga tebawulira kitofu ddala kakati simanyani abategeezezza nti tuli wano nga tebawulira buwulizi so mbalamusaako ate ne namusanyu abamitiana South ngenda kubeerayo nga ku Sunday twazimbeeyo eddwaliro tugenda dikwasa district nga 25 mu ngeri enjawulo nange nnyina okusaasira abantu b'e Kasese naye okufa kw'abaana abo abantu banna Uganda balina okulowoozaako ennyo balyoke batuuke ku nfa y'abaana bw'otuula wansi n'otandika okulowooza n'okola analysis otandika okwebuuza ebibuuzo bingi kubanga baatugamba mu parliament nti amagye gaffe galinga mayiro 2 okugenda eri e Congo nti ekibatutteyo eyo kwe kutangira abo batamanya ngamba okujja eno kati ate amagye tegavanga yuga kyaliyo ate saalabye nga bano bagiddemu helikopita ne bagwa wano kati nnyina ebibuuzo byange bingi nnyo byensaana okuddizibwa okuddibwamu abaana abo baafudde batya kubanga nalabye nga memba wa paalamenti omukyalo w'ekitundu ekyagana naye okumpimpi awo waliwo barracks okumpimpi saidi eno waliyo poliisi bakubye n'amasasi abakuumaddembe baabadde wa ndowooza nti adumira eyo yandizzeemu ebibuuzo bannayuganda emitima giryoke gibakkakkane naye ekyo kyonna nga weekiri bannayuganda baafudde era tusaasira nnyo eggwanga okufiirwa muganda wange ono agambye nti pulezidenti yakwatibwa COVID kyewuunyisa nti omuntu omu yekka mu Uganda yeyakwatibwa COVID abe yakeberebwa abalala tebeekeza bakebera buli memba wa paalamenti yenna kumpi ffe tusingana obulamu buli lwabeerayo kololo abakuteekayo akakati mu kamwa balaba oba olina COVID kwegamba nsobola okubanga wivu yakakati pulezidenti COVID yamukutte mu Uganda twabaddemu n'omuntu omu yekka bw'ati ayina COVID ekirungi amanyi n'okumunyonnyola ennuma ye amanyi kwegamba ekyo kibakona obukakafu tumusaasidde ate tunaakola ki muzeeyi tumusaasidde mukoe muzeeyi yeyeekebeza yekka neyanaalwala n'amunyonnyola n'amuwona n'omukuwona era yanyonnyodde so nga bannayuganda abantu balamu tumuyozaayoza okuyita mu bulwadde bwa COVID tumwagaliza obulamu obulungi poza abagenyi baffe tulina omugenyi waffe owookuna bamuyita honarebo batu wa Timothy Rusara WFDC mubaka wa Jinja South Division West naye twogerera kajani kajamu kwa mukute kutemu awo naye ategeeza nti alina kawa eri sawa yonna agenda kuba atwegatako naye tewali kijja tugaana kutandika na bannaffe betulina honarebo Swazi paalamenti ogisanze otya mwaka ogwokubiri sebo neyanziza paalamenti ngisanze nga bwe ngisanze tutudde amateeka gayisibwa nga bwe bannayuganda bwe bagawulidde bwe mugasomyeko mukulu Kizito entuula zigenze mu maaso nga nelisembyeyo etteeka ery'amaanyi eryateeka bannayuganda kubunkenke lyeryo erya mukwano ogw'ekifuula nnenge Homosexuality Act Bill yayisibwa netukangibwamu awo omukulu n'agizza netukwatamu naye oluvannyuma neekola ki ndowooza lyetteeka lye nalaba buli munnayuganda abantu ba wansi lye baalindirira etteeka eryo lyali lyabwe era buli mubaka yateekamu amaanyi ge n'okugoberera okulaba ng'etteeka eryo liyisibwa ate nga n'abalonzi batulinze
nenda bawo nti fenna twasakimu. Fakti lyeteeka lye nalaba nti mu Paalamenti n'eggwanga lyonna kumpi twasakimu. Tewaliwo kibiina nti ono weeni aleemu nayagala nnyo gavumenti, ono tajagala. Fenna twakkaanya nti ekyo kyali kiyina kubeera bwe kityo. Era ne liyisibwa. Ate era twali bamalirivu nti ne bwe yandiganya okussaako omukono lyali lyakuyisibwanga etteeka. Kubanga era mu constitution emitendera weegiri nti ne bwagaana lisobola okudda ne lindizibwa bwalizza ne tulikola ki ne tuliyisa. Ekitole ndi kyosinza okwenyumirizaamu mwaka ogwokubiri. Kyekisinza okwaka ne si kyensinza okwenyumirizaamu. Era bw'odda mu mbeera generally Paalamenti ogiraba nga ate bingi ebikwasa ennaku okusinziira ku ffe naddala abakisanja ekisooka bye twali tulowooza mu Paalamenti. Onalaba okusinziira ku mirimu gy'omubaka nga bwe tugimenye waggulu. Buvunaanyizibwa kimuli mu ki gw'olaba gw'ogamba nti guno ndaba nga rolo yange gipulayinze bulungi? Kaakati otumenyedde waliwo okuyisa amateeka waliwo n'okukiikirira abantu. Okukiikirira okujja n'okiika. N'oleta ebirowoozo by'abantu by'abantu abetta babinzi. Waliyo okuyisa bajeti y'eggwanga abantu balowooza nti ffe tugiteeka atuyisa mpise. Waliyo n'oversight okulondoola. Nze kye neenyumirizaamu kwe kulondoola kubanga ebintu ebikwatibwako omuntu wa wansi owa bulijjo omubaka wa Paalamenti mu constituency yange mbirondodde era mbimanyi. Mu kulondoola kuno tekitegeeza nti mbitereezezza, naye mbirondodde ebiteredde biteredde n'ebikyagaanye bigaanye olw'ensonga endala naye ng'ebyo kwendi. Nja kuwa ekyokulabirako. Nze we najjira mu Paalamenti mu 2021 tulina kye tuyita District Roads Committee. District Roads Committee ababaka tutuulako tulondoola ssente ezo eziweerezebwa mu disitulikiti okulima ki enguudo. Era chairperson wa committee eyo ayina kuba mubaka. Bwe najja bwe twajja kye nasanga eggomba kyali kirala. District engineer yabeera secretary w'olukiiko olwo yatukolera minutes. Ate era yavunaanyizibwa ku mirimu egikolebwa wali. Naye natuula entuula ssatu ng'omusajja tajja. Ate nga minutes ze tusoma zize. Ne ŋŋamba ku kaawo. Lwenna ddayo era teyajja. Ne mugamba nti nze olukiiko sirutuulamu. Ate eky'omukisa omulungi nze mubaka nzekka, yaliwo tuli basatu ku olwo nali nzekka. Nga bwe situula olukiiko terugenda wa maaso ng'ate era nze acting chairperson. Olwaddako ne bamuwa warning. Ne tuyisa enguudo bbiri nkujjira awo twatereerezaamu ng'oggyeko nti obusente batuwa butono. Naye nabwo bwali bukozesebwa mu mbeera etali ya buvunaanyizibwa. Obuguudo nga buyina kuba bubiri disitulikiti yonna. Tubuyisizza bulimwe first class buyiwe maramu. Babulima babutongoza gyessaali tutuuka mu lukiiko omwali ne ssaabaminisita wa Uganda baga nti eggomba twakola buki bulungi. Awo nno saamuganya nakumalayo. Nimwa nti tetwakola bulungi. Kitegeeza honorable oli mumativu ku muntu w'empenja akulaba kakati awo wenamatirira nti sente okuva ku olwo kuba enginiya bwe yakola statement ne bamuteeka munda weeks bbiri ne bateekawo acting kati sente z'enguudo zo gavumenti etuwa ntono naye tezisobola kukwatibwa bubi. Tezisobola kukwatibwa buki bubi. Tubadde tulina ekizibu awo emabegako awo amalwaliro ebyamalwaliro bibi. Liddwaliro ly'empenja ate ffe tetulina na ddwaliro, tulina health centers 3 tulina health center 3 mu magombolola gonna naye tetulina hospital kankize mu luzungu tetulina hospital. Naye ng'obulwaliro bwaffe bambi basawo tebafaayo
eddagala terijja lyo terijja era ne at least bw'ogenda n'oyitayo ogenda okulaba nga abandifunye tulina okufuna cycles mukaaga ng'ennya zikoze eki zizze nga nze mba simatidde nti gavumenti ekoze naye nga nze omulimu gwange mba ngukoze eki naye ebizibu ebyo byetuusizza mubavunaanyizibwa nnyo nnyo olwo nogyayo ki anti kyenjeyo nkugambye engineer district yakyuka okay. Nkubuulidde ekyokubiri nkugambye nti abasawo abaali batuuka ekikeerezi basobola okukola kati bakeera kati kyendiko njagala kulondoola kubanga ekyo nali saakifaako amalwaliro gaffe agasinga ettaka we gatudde tewali byapa tewali bwannannyini kati ekyo kyenzirako era mmanyi nakyo tugenda kkifuna tweyanziza honarebo mpozi honarebo batuwa naye waatuukidde owa FDC mubaka wa Jinja South Division West Dr. Mulamba sibo kulika amakubo liwa ssanyu lingi nnyo okuba nti mbegaseeko eggulo lya leero okubaako ne byetuwaya ate nga bikulu mu ggwanga lino kwegatta ku bannange bano tubeeko ne byetukubaganyako ebirowoozo ku ttivi enganze myene erika abawagizi abangi era ku kadde kano nga muli waka mukakkanye nga mulina obudde obutuwuliriza akeeka kisa tuteese ku nsonga ze mwandyagadde okubanyonnyola munyonyoke okay tweyaza dokita mwana kizito namaliza a tugenda kudira katoni tusoka tugenda kenna kasongola yeso wahona lebo mutebi nowa ona lebo gomwa ko gusanzu cyo gukubira okusoka byonna njagala kwebaza nti aba aban mutu wadde omukisa okubaganya ebirozo ne bana Uganda nga batulaba nebaza mukama anti ansaasidde tikati ndoza parliament eno mwaka nga gwa musanvu nga njirimu sanja kyakubiri obadde oyogera oyogera ku vunaniza omubaka wa parliament mulimu ensonga nyingi omuli okukola amateeka ekyo kigambo kikulu amateeka tugakoze tukoze amateeka mangi ogwogedde awo nange wano ku ssimu yange ngayina oba oli awo naye era erikutta akati eribadde erya anti homosexual bill etteeka eryo lyali kkulu nnyo eri abantu bannayuganda bonna kubanga bannayuganda ne parliament baagitunulira sessioni zonna nga tukubaganya ebirowoozo nga tewali aseguka buli omu akakyayi bakamuleetera awo n'ekyemisana omwami bakimuleetera awo alabe bannayuganda ababaka ba parliament betwasindika mu palamenti y'eggwanga bagenda kusalawo batya kakibeere nga wali ababaka ba parliament abaliwo nga bagamba nti ffe tugamba teeka bantu babawe eddembe buli omu yeeyise nga bw'ayagala naye nafuna omukisa ti mubabaka ba paalamenti ebitaano mwana nali omu ku nnamba nga yakutaano okwogera ku tteeka eryo nga tujuliza nga babaka ba paalamenti bangi bajuliza mu constitution y'eggwanga bajuliza mu penal code n'ebitabo ebirala ze nabagamba ng'omusajja omu 7CD nebagamba bayibuli ewabula bulungi nnyo ku kino era ky'ova olaba buli mubaka ba paalamenti ajja mu paalamenti omu ng'agenda okulayira akwata bayibuli nagamba ai mutebinuwa soya byona nabyogera naga so help me what god. So help me god mumbere fanagana ko bwetyo nabasomera nembaga nti bosome ekitabu kya balevi kikugamba nti omusajja yenna bwanegattanga ne musajja munne mu kikolwa kiyandikoze n'omukazi omusango gwakubeeranga ttibwa era bwosoma mu kitabu kya ekirala ekya lubereberye nosoma ne mu kitabo ekirala ekya Yuda byonna byogera ngaiga nti ekibuga kya Sodoma n'ekya Gomora we byatuuka okubeera ng'obiwaakyo buli nyimugulu nga basajja baagala basajja bannaabwe Katonda n'alagira babizikirize eky'omukisa omulungi twali twakamala okukubaganya ebirozo wa ne Uganda ne palamenti ya Kenya n'ekola ki n'etuula esiri wa Luswahili nnyo naye omusajja omuna Kenya oba mukalinyiri oba ki naye n'asituka n'asoma Bayibuli emu nagakama muntu anafanya kintu singai simanyi Luswahili uwa yeye naye ekigambo kyasembe yange nga kiri kiki uwa yeye abamerika teba kusala kumutta okay. Bayibuli bwegamba nze siri nti nandibadde tulowooze ku myaka abiri simanya tukole ki Katonda yagamba ebyo kakati nze siri Katonda so nasanyuka nnyo nti etteeka eryo twaliyisa ate Pulezidenti Museveni we twali ekyankwanzi n'atakankana mukono n'aliteekako omukono nerifuuka etteeka kakati ekyo kijja kukola bulungi nti bannaffe ababadde balowooza okwegirisiza mu ggwanga nerya Uganda okuvugiramu empanga nabadde mbulira abantu nti
wetwali abato nga bicycle zino zichali nyingi abana abate mpankeze zabiranga nga tezili mu mpaji nga bateka mu akati ne bavuga bwatuke omwe nga bali echemisana na gamba parkinge gali okulya nali abave omwe na agende wala na waddako naye enkole yokuvuga olupanka mu gwanga luno bana Uganda abatuulira tukivumira ne sikumira yenna era abaka bannaffe aba abagenda maaso n'okubeeranga bayinza okubanga bapangapanga ebyabwe okugenda mu kkooti n'okukola ebirala ekyo tulabika tetujja kukigumiikiriza naye ng'abantu ekisingi nnyo okubatta kwe kubeeranga bafuna ensimbi naye abantu bandigenze empola n'okulowooza nnyo ku nsimbi kubanga bofwa n'emikono gino ogizinga naye bagizingula balabe togenda ne ligo tenda n'ekyebitaano bakikugjako so kakati lwaki abantu bapakuka nnyo neki ne sente zojja okuleka tuziise wano mikwano gyaffe bangi n'abakulu abamusaagala kubogera naye bagenda ne bateeka funeral services ngeze n'enyiga akapeesa kayo kali akasemayo ne bakubira weeraba kesi nga bwekkire basikamu emigundi gyabwe ne badda ne baga nti ffe mutusasule emirimu zaffe tugenda so etteeka litukoze bulungi tuyisiza amateeka amalala mangi omubadde ako kalicha bill etteeka erikwata ku byebyennyanja ffe abamu tukiikirira ku nnyanja nobatuwe waabwe ennyanja nayo etuuka naffe waffe ku kyogera ennyanja etuuka kakati eriteeka tusuubira nti minisita bw'anaakola ebiddako tuzanalu yakuyambako okulabika nga bavubi baffe nabo bakwatibwa kubi naye tuyisiza n'amateeka amalala mangi agakwata ku misolo agakwata ku ki mangi onalebo nga tuvudde ku paramenti nga gyeno nga ggwe omubaka sikinoomu oyinza kwereetinga otya bwe kiba ku kikumi omwaka ogwokubiri obonero ofuna bumeka nze njagala kugamba nti okwebonero nyinza okuba nga sinze embwewa naye njagala kulowooza nti abantu be nakasongola mbakiikidde bulungi okutta omuzindaalo ebbanga lyonna ate nga nzija wano omuzindaalo guno ogwa wano ku mmenza wano ne ngufunya ne ngwogerako emirundi mingi nga njogera ku bikwata ku ggwanga lino erya Uganda nga njogera ku bikwata ku nakasongola ng'essaza omanyi bw'oba oyogera mu paalamenti ekyetaaga kwogera nnyo ku ssaza lyonna lyokka by the way we are national leaders oyina okubeera ng'oyogera ku ggwanga bwabanga waliwo ekizibu nga kiri n'ejjinja nga gyekiri ennaku ezo nali nawe nali njogerera nga ngezaako okutegeeza fact ne paalamenti ndabika nakireetako nga twogera ku sente za land fund nga tugamba nti gavumenti ne Uganda Land Commission baveeyo balabike nga bayinza okutwala amasekati ga Uganda gano ng'ensonga kubanga ensimbi tuzirabye nga zigenze zikompensating aba landlords obaoliawo namutumba obaoliawo ebunyangabo obaoliawo ne districts ezimu ezabunyolo naye nga obuzibu bwonna obusinga obungi kati ate wano mu masekati ga Uganda bungi nnyo nempe ebyokulabirako nga Mubende neŋŋamba ng'eRuweero neŋŋamba ng'eKayunga oba enakaseke naye obaoliawo enakasongola ate waffe ne kiba kibi nnyo so mba njogedde nga national leader nze ndowooza nti ebigambo ebikwata ku kuteeseza bannayuganda mulimu ngukozi ate basebo ne bannyabo bannayuganda baleme okulowooza onolebo katono nnyo mu ebyo byonna w'omaze okubwogerera waliwo ekivuddemu kiwenyumirizaamu waliwo ekikoleddwako wenjagala tugende naye mbadde njagala okuleeta ddala na kino nti era ate omubaka wa paalamenti abantu baleme kumutunulira nti abeera ku fulo ya paalamenti kwokka kwayogerera naye ne mu komitiiz naye tukolerayo emirimu gy'amaanyi kati nze ntuula ku komiti ya public ya park eya local government kakati tutambula eggwanga lino lyonna nga tugenda region ku region nga tutunuulira ensaasaanya ey'ensimbi y'omusolo muli district ekoze etya buli gombola mukozesa mutya ssente tuyina bingi ebyokukolako by the way tertiary institution zezo secondary school zonna zolaba ffe tuzikolaga naye tuyinza n'obutasobola kumalayo okusinziira obudde bwe tuba tulina ne bye tulina okukwatako naye tugezezzaako okulabika nga tuvumbula ensobi nnyingi district zezikoze ensimbi nnyingi zezibuzizza era ne tugezaako okulabika nga nabamu turecommendings bakomyewo ssente turecommendings baggalirwe baba tebasobola kusasula nsimbi ogwo n'omulimu tugukoze ki tugukoze waliwo ebintu bingi ebikyagenda mu maaso ennaku zino nayogera ne paalamenti ya Uganda n'entegeeza obuzibu buli enakasongola neŋŋamba nti mwebale bwe najja mu 2016 nasanga pulezidenti yasuubiza okubeera nga bakola olutindo olugatta nakasongola ne Kayunga naye bwe najja mu paalamenti ne nkyogerako ekirungi waliwo oli paalamenti ensonga yagitwalanga nsonga nkulu nnyo mukyala Ntega Azuba eyali minisita by then engineer Ntega Azuba n'abalala kakati bridge ekoleddwa ya bilioni 16 oyo nuwa kakati ebyondoza ntandise okugamba nti byenjogera bikola bwe nkugamba okufuna project ya bilioni 16 kyo toyinza kizanyirako
na ibrije yobwe kolebwa wali te wali ruguda ate access road ate kujitukako nagenda ne Musa echweru minister anga mazoku byogera floor ya parliament tutambula naye bakoza access road e connecting ku bridge ya milioni lukaga mukyenda akati echo kimu kubyenyinzo kulaga naye wali webinte bilala bingi byengeziza ako kugenda nga njogerawo nebikola era kakati kwetuogerera kutaka wembadde ti ikisera kyonna akakiiko ka Uganda Land Commission kagenda kugenda chamani nebo nando za mukise zitawera nyingi nyingi twagala kola program tushedulinge nabo tugende baina ettaka elimazo okugulibwa nga landlords bamazo okusasulwa twagala basavinge bakole ebyapa byabantu babibawe boyagala ebyalumbikuwa ekigejjo bogenda emairikiti bogenda ekibanja bogenda ejunda nebyale ebirala so omulimu gwange ogwo kutese eno nokubera ke biddayo byonna bitambulira wamu onalebo katono nnyo sabato sokito omulimu katono na tutunda bagenda kusonga ze mitiana.